Mathias Mpuuga Nsamba ekintu kye yakoze olunaku lwajjo ng'aloonchinga ekibiina kye ekya DF The Democratic Front amazima bw'oba tewatiddemu ng'oli munnabyabufuzi oba weekaza bwekaza nkiddamu ekintu Mathias Mpuuga Nsamba kye yakoze olunaku lwajjo ng'atongoza ekibiina kye ekya DF bw'oba tewatiddemu oba weekaza bwekaza kyalaze nti Paalamenti eddako twandifunayo ababaka abawerera ddala 5 nga bavudde mu kibiina kya DF. Ekyokubiri ababaka 5 tobasuubira kubanga beekutula ku NRM, balina okubanga beekutula ku Leading Opposition NUP. Kitegeeza nti Mathias Mpuuga bw'afunayo ne bwe baba babaka 3 bokka Paalamenti eddako ku ye eba wini ate ku opposition nga NUP eba blow ate ku NRM ye aba asekera mu kikonde. Njagala nkubuulire oyinza okukola ensobi n'ekufuukira ekivumo n'ekuweebuula n'oswala n'ofuuka ekyonziire eri abantu naye buli lw'osigala ng'oli composed ng'oli mukkakkamu ne bw'oteetonda abantu basobola okusonyiwamu hafuwe 50-50. So aba DF tiimu yonna saagala mukozese kano kadaala nga mulumba President Kyagulanyi nga mumulaga nti kati tukuyina. Ate n'aba NUP essaawa zino saagala mukolokote Mathias Mpuuga kubanga kaakati bwe tuba tuli mu kuyigga ensolo eyinza okufa amasasi 10 amazima amasasi 2 gandiba gagikutte. So kano ke kaseera opposition bw'ebe yagala kwanisiitinga Museveni ediringe n'ebintu ebigisoomooza mu ngeri eri pragmatic, mu ngeri eri sensible nga teyeerumba kuba buli opposition bwe yeerumba NRM esigala eri strong. Opposition buli webanga ekwatagana interconnectically ekyo kireetera gavumenti okutyamu. Ekintu DF kye yakoze olunaku lwajjo tekigifuula opposition esinga mu Uganda naye kigiteeka mu kibalo. Jjukira ekibalo kyayo abawagizi baayo ebakutula ku NUP kubanga NUP bw'ogamba nti buli muntu agenda okwesimbawo kaadi ayina kujja ku kitebe nota decentralizing services mu bitundu bya ggwanga ebyenjawulo. Abagezi oba abagezigezi bagenda kozesa eyo chansi bakuyingire kubanga Masaka ky'ekibuga ekikulu ekya Buganda. Ekyo kye yakoze Mathias Mpuuga abadde tasobola kikola mu Kampala ne kiba successful, abadde tasobola kukikola Wakiso ne kiba successful, yakikoze ku butaka ewaabwe Masaka. Kitegeeza n'omuntu eyakaluubirizibwa okugenda ekavule okutwalayo fomu agenda gamba kaŋŋende wano kumpi. Kati awo NUP woyina okutereereza reconciliation bw'eba ekyalina room awo we tulina okubanga twolekeza obwanga. Naye kyampadde akabonero nti ebyobufuzi bya Uganda bikuze. Masaka okubanga eyina political party ekyo kintu ky'amaanyi kya muzinzi. Kati abalwanyisa NUP bali mu kuzannya geemu ya kifiiriza. Bwe tutadiiringa na nsonga zino mu ngeri eri sensible tuba tuwedde. Gwe mulonzi gwe mulode nsigadde nze Manuel Moses Senyonga, aspiring Lord Mayor 2026. Londa Senyonga Moses.